Byanaku olwaleero Omu-husband bemusobedde bambi bamukozeeko olutalo lwa nsonga ya muwaifu bamukozeeko effujjo wasuze otya wasibye otya gwalina omulungi ampuliriza Olutalo media kwoli subscribe for more updates like share and comment tewerabire okunyiga notification bell obenga notified bwe nteekawo video empya bambi omuwaifu Omu-husband akiguddeko kubanga olunaku olwaleero omuwaifu abadde teyalabiseeko ng'emirimu gyamususeeko ng'emirimu mingi era okwogera ku live abadde tazze babadde ku ssimu. Omu-husband bwe batyo abantu abakurashinga ku mwife ne bamusalako ne bamuvuma ogenda tukyayisa bakyala baffe ye kasajja gwe ye wavaawa bamuvumya ebigambo biyitirivu nnyo musajja wattu n'amaziga ne gamuyitamu era lwa nsonga ya mwife ne bamujolonga oli kaana kato omukazi gw'oliko mukulu omukazi gw'oliko kadaama lwaki tomwesonyiwa ebigambo bibadde bingi bambi ebigambo ebiyitingana bibadde bingi nnyo nga bw'okiwulira nga bwe ngenda okubeera nga mbikuwa mu maaso awo obeere nga weerabirako musajja wattu nga talina na kyakwogera musajja wattu byonna byonna nga byamuweddeko ng'asirise bwe kye atunula butunuzi kulaba ki ekigenda mu maaso naye nga ye ng'omuntu nga byamuweddeko nga byamusobedde dda sagala mbeere nga mbikuttotolera basobola kubeera nga mbimalayo byonna nena kubanga nkulaga video obeere nga weerabirako naye nga bambi kyannaku nnyo kyannaku ddala. Njagala ojja nkuwa omuzigo obeereko ewange nkuweewo oluumu ove mu ebyo by'olimu ove mu bazaddebo owulira njagala ove mu bazadde oli musajja mukulu okuze egyo emyaka nsooka mpozinge ne music omanyi ng'oli mukulu munnange we tuba twogera mba nina okuwa ekitiibwa oli musajja mukulu okuze naye oli ku lujja oli emmere n'okazankira emmere oyo kabuvubuka bw'ali emmere n'agibala mu ntamu so njagala nkwatagane ne bazadde bo nkuwa omuzigo gw'ogenda okusula mutunuulire yenna aba nno waatunula alinga enteepama okuze njagala nkujja ewammwe nkufunira omuzigo obeera awo va ku lujja ojja n'okulaga eri omuziina gw'abaganda bo butanda bubuddeko musula wenna oli awo yenna tategeerekeka omumiro gumulinga ogwa ssekkokko ate yiga okutunula obulungi eyetunula yenna mulabaya alinga alikkayo tunula bulungi olina emyaka emeka olina emyaka emeka wefudde ki ku apu eyo tetukyalina bakazi buli mukazi ajja mado olabika ng'omwana omuto naye sse mu ddondo lyakuli wansi awo katonda yasinga omumanya otumazeeko abakazi buli omu akwetega bakadaama bakwetega fe tetulina we tulwa kutussi buli mado mulabe nno we yeetunuza oyinza okugamba mwana muto omuwafu oli omwana omuto oli muntu mukulu oli mukulu naye obuzibu bw'olina oli ku lujja njagala nzije ewammwe nkujja ku lujja nkuwe luumu nene we nakuwa luumu nawo ntya okuteekawo obwangu bw'olina mu bakyala oyinza okwana bannyinaze bodda n'obyakako n'obalekawo nawo nkutya okuleeta nandigage nfune kaluumu nkuteekewo woba osula kuba kati olinayo kadaama yakupika oyo kadaama oba yemiisiddamamu yakuteekamu ku busente wali kasajja kasiiwufu ennaku zino yambala ku ssaati ezitukula wali kasajja kanaku ennaku zino osula ne mu neeti tewasulanga mu neeti wali kasajja kabi naye sente ya kadaama ewo omalaba bw'ofaanana kadaama akulabiridde era ndowooza omusaala gwe Saudi we bagutema gwasinga okukaba kuba oba olumwa kadaama akuwadde akasente weeyagala bweyagaza oli mu bulamu obwebbe ani ate akulaba ng'ova bukoma nsimbi ani ate akulaba ng'ova ebukoma nsimbi tolina sente wali oli musiiwuufu ne kati oyinza okwambala ku busaati obwa nayiti bakuwadde obusente ogenza okuguza obulabo mubebi golowooza ffenna bitunyumirako mannyo bitunyiiza otumazeeko abakazi obusupplies omukazi n'omuwa tv n'agigaana omukazi n'omuwa sente n'azigaana mumado nkolera ekikopo ng'omuwaizi Omu-husband laba nno Omu-husband atunulanga kalooli mama olabika wagejja sse mu ddondo linoozo omukazi byakwagala ku bitundu byakyo amatolina wasikiriza laba omumwa laba
kano kana akagundi akakulinganga gundi nnyondo kano kana akawano kakulinga nnyondo tewasoma tomanyi luzungu oli musajja mukulu wakapawala olinga baana bato oli ku lujja wammwe tolina future oli awo onsinga kiggwe tolina ssente alinga statue kalabe balina nnaku lyokunywa mukati nze nywa bino kuonywa ebyo bino nywa lwa bulwadde ono Talos nywa lwa bulwadde ebyo byonywa nabinywanywa dda nabikoowa nabinywanywa dda nze ndi mwana mutegeke ekikopo kyakikiririzza omanyi mulowooza ko mugenda kujja ebikopo olowooza gwalina ebikopo ebyebbeeyi weka tolina na sukaali onaye weefulaku oli wakabe byonywa tolina sukaali tolina sukaali jankuwe ku sukaali wataddemu ka sukaali oba onywa kyali mukalu omanyi mugenda ne muteeka ki gamba nno bwadaga omukazi kadaama akutaddemu akasente senga si oyo mukazi senga oli bubi nnyani ataakulaba wataddemuko ka sukaali oba oli ku ntangawuuzi kati ekumamirira ku mumiro sigwalira omumiro gukulinga ogwakalooli olinga sekanooli ateekamu sukaali byonywa temuli sukaali lwakwegaza omukazi talina kyeyakuwadde ne bannanga abasajja ababimuekunyakwekumisaawo kale ati bisiteekamu kigundi wagundi teekamuko kagundi kano akakisubi obunyirize ku vumbe naye temuli wadde akajaani olyawo osige ne ku kaprestige majolini kawonya ennugu kalabe nze newonanvuma kalabe nze ndi mwana mutegeke kati njagadde ndye ku biskuiti kuba ndi mwana mutegeke ebyo ebyo bakagamba bye bamala okugulira nensonyiwa yani eyabudde biskuiti wange yenna bakagamba bamaze okugulira nze ndi mwana mutegeke ate tonyiigira akaana akaneeno kalabe mpulira ebbugu mulingi nnyo ebbugu mulingi nnyo nanzigyako ku wipes neyiseeko ndi mwana mutegeke mukwano towulira bbugumu mwekyo kifuluka musula toyina faani olina kifaananyi kya mukazi kyokka towulira bbugumu buno bukole watali esi towulira bbugumu nina bwezansiso osobola tona boda ne basikuleetera Mado zino zanfiso sofuna wa delivery wa boda nasikuleetera zanfise ziri expired zino sofuna wa boda nazikunonera nazikuwa nerabirira tewewuunya nerabirira ndi mwana mutegeke ndeefaako mulabe byogere nga sinakusanga kalabe beerawo nteekolako
okwerabirira olina okwerabirira mu bulamu bw'ensi eno okulabikako ngafe abaana abategeke kano akasenyo okasenesa mannyo nze kasanirira kiremu olina okwefaako gwebusanirira amannyo ffe tubusanyizisanga kyekyo kye bayita omwana omutegeke naye kati gwe obuzibu bw'olina abazadde bo balwanira luweero mu kulwana bajjako nakyemalira eyaliko obote abazadde bo balinga luweero mu nsiko ffe ng'abaffe bawamba amataka wange wabeewo bali eri be bakuma enku ne bakumba obuugi bwa Museveni ffe ng'abaffe bagamba nze lino ettaka lyange ekibanja kyange bwe ng'ababo bali mu nsiko balwanga era abazadde ababo be abo bali mu nsiko ffe ng'abaffe batutegekera bawa amataka wani wange eno kampani yange Rolls Royce yange gwe ababo nga bali eri mu bakudde biki bakuma mu nsiko balina mwoyo gwa ggwanga tobola batoli mwana mutegeke kati laba Firidia yange bwefaanana Saja kalabe tekalina kakali kuleeka mulwadde nnyo sikyanywa nnyo butunda ate alazeewa Mado owulira gwe netiwaaka yange efudde olina ku VPN olina ku VPN babula weekaza oli ku VPN ki ekirala kye mbadde njagala okulaga owuliriza abazadde bo balinga mu nsiko nga baffe bawamba bibanja owulira abazadde bo balinga mu nsiko ng'abaffe bawamba bibanja balwana wano wange kwegamba ffe tuli abaana abategeke ate n'ekirala njagala oyiga okwefaako kituufu olina omukazi kadaama oba ye misiddamaamu oyo kadaama naye kadaama oyo wanadde Uganda olina okwasolinga omubeezaawo ekyo okimanyi olina omubeezaawo ogenda mubeezaawo otya totunula alinga embwa esudde eggumba mulaba omumwa katonda atonda naye wenkulabako ngoma neŋŋamba mashallah alhamdulillah kuba gwe kavubuka gwe wenkulabako tolaba nti tulina obulwadde obutta abantu nga bwo bwababi nga wotunula ku muntu omubi ofa oba obubi ne bukuluma nnyo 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 ne bakuteekako dripu z'amazzi ne bakuba empiso ng'obulwadde bwa bubi era obwo obulwadde nabadde mbulina nga ndi mubi ne banteekako eccupa nnyo olwanabye ku kifaananyi kyo neŋŋoma neŋŋamba mukama katonda nfe ku kina emyaka emito siganye ndi mubi naye ate Mado mubi neŋŋumirako gwe mulaba oluba lumulinga lugabire y'abakalamojja nze bwe nkulaba ŋŋoma neŋŋamba mukama katonda si nze gwe yasembayo okutonda nga mubi gwe ndaba ku gwe neŋŋoma mulaba obukonfiira mukama katonda atusaasire ekikunyiriza kunywera ku kikopo kya bbumba n'oyo omukazi gw'otadde ku kikopo bye bikunyiriza byokka kunywera ku kikopo kya bbumba n'oyo omukazi gw'otadde ku kikopo bambi sebo wewale kumpa kasisita kakalungi naye gwe lwaki ofaanana bwotyo oyo si sisita wange oyo mukazi wange tolina sente zigenda mubeezaawo okugjako yokuwa ku sente tolina sente zigenda mubeezaawo kati sisitawo maama esimu owawula mpawule ogiyisaako ekisiimuula ku kamera anyway twabimanyira abasajja abalimu bawemu temuba disorganized kati kyembadde nkugamba laba amataala bwe gakyuka kiki
wekubyemu ttooki zino ezedde ez'ebyuma gyokubyemu kati etandisa osikira amanda gaweddemu kati tuwulirizaye kati mbadde ku mulamwa tudde ku mulamwa gwe mbaddeko tudde ku mulamwa gwe mbaddeko mbadde nkugamba naye kati gweoyo omukazi osobola omulabirira ekisooka oli mubi ekyokubiri oli mumpi ekyokusatu toli mwana mutegeke ekyokuna oli mwavu ogenda mubeezaawo otya wanemerera tojja era agenda kukulemerera dde ewange kuba toli mwana mutegeke mulinde nze mbadde ekikunyumirako yina simayiro y'ab'e Masaka simayiro y'emmere tekubulako oyina kasimayiro k'emmere kwegamba gwe niweguba mukolo era bakussa ku mwanjo wali bakulaga bulazi ku mmere n'osimayiringa n'obwesa omukola ekitiibwa mulaba oluba lumulinga olwobote eyo simayiro y'emmere tekubulako kyekyo Mukama yakikuwanga bugagga tolina ssente naye olina simayiro ebuzaabuza embeera ate munnamasaka nga yayiza okunywera ku kikopo ky'ebbumba gubula nsala kati ogenda kukijja mu kamera buli kiseera bakuwadde enkofiira nze tebampa ama neyanziza nnyo webale nnyo wanyedde ku kiyogati oba oliawo owekatantira dalosi mu kikopo ky'ebbumba wanyedde ku kiyogati omanyi ffe tuli baana bategeke twefaako nnyo batukolera entegeka oba oli ku dalosi mu kikopo kya bbumba nyakayogati mulimu ebintu ebiswaza butunga buno buti obwetuusangako nnyo ku fresh dali omanyi kati Mado ninako ennugu olw'okubanyirira nnyo wona nnyo ku yogati ojja wona ennugu nnyo ku kiyogati lwaki oba tonywa yogati nebwe buli kasente kofuna surprise buli kasente kofuna laba ekitanda kyosulako bakibajja mu muti gwa fene laba bwe kifaanana toli mwana mutegeke neeti z'osulamu zineno ze bagaba eza gavumenti ez'obwere baneemu ebikke muwone ensiri mujja kulwala malaria muwone ensiri laba neeti za gavumenti labayo mpulira ekitanda bakikola meti gya fene naye ndi musajja nze yakyegulira naye bakuwa bwe bakuteekera buteekesa ate okutali musango kyova olaba Katonda yakola engalo zino mpuliriza kati awo olina okwepimira bwe mbanga nze yabyegulira nga gwe omusajja abakuwa bewe awo olina okwepimira nange anti wuliriza Katonda yakola engalo zino ng'eno engalo nyimpi kweno neno nga nyimpi kweno neno nga nyimpi kweno kati fe abazadde abaffe batukolera entegeka kyekyo kyenkugambye nti obugagga bwa bwongo obugagga si bwakukola nnyo kutuuyana si byakumala kupoota kutuuyana gw'abazadde ababo balinga eruwero nga basaawa nsiko basayira mu 7 nsiko wanaayita fe nga abaffe bawamba bibanja kati oba olaba nti fe tuli abaana abategeke kati Mado nawe olina okukola ennyo otegekera abaana ababo omanyi kye bayita planned kids fe tuli abaana ba planned kids angirabayo kitegeeza ogambe nina okukola ennyo sirina kubba nnyo sirina kuwamba kubba byabalala nina okukola ennyo kati nawe kola nnyo kuba naawe ababo tebakola kati nze ndi mu future yo tewali buzibu ndi mu future yo Mado bwongo olina okukozesa obwongo obungi nnyo ndi planned kid mu nsi muno mulimu abaana abanvu n'abaana abagagga labayo kati ekyo ekigambo kikyuse ekya kid gwe tokyali planned kid gwe kikyuse wejje mu planned kid toli mwana muto olaba nange siri mwana muto kati gwe oli planned kid gwe omusajja omukulu kale ndi planned old kitwala otyo wonna woba okitutte planned old kuba n'abakulu babategekera kitwale nti ndi planned old
okitegedde manje kikutawanya butasoma tewasoma twasomanga nga yemmwe ne baleeta okusoma kasasiro mu ssomero lyaffe kati obutasoma ndowooza olaba we buluma naye ate sikunenya nnyo kubanga toli mwana mutegeke wali tolina kusoma tetuba na common sense tutuula budoozi ne mugamba nti tetuba na magezi twogera bubi kati olina common sense atakugasa common sense w'abantu ow'okutupulaningira omugagga lwama ate olina okuzimba kalina bweti mu common sense obwo nze education sense oba sense ow'okutegeka ninagamba ekyo ekizimbe mukimenye muzimbe ekirala kati byawukana bw'olina common sense obwobwavu nze nina education sense obwobugagga labayo kyova okola kati wano kiki kyoli mukozesa olikozesa education sense oba common sense ndikozesa education sense ow'okuduula kuba ndi mwana mutegeke kati labayo tewali education sense tewali common sense kati sooka onoonye ki ekiriwo essaawa eno anti kati yawula education sense kwe kuba nti ndi mwana mutegeke nasoma nnyo ebitabo ne binsukkirirako ne ntuuka ku ssomero ne ŋŋamba kati sente nina nnyingi nnyo ezandwala okusoma ne bye nasoma nabyo ne binsukkako kati education sense kati common sense yono bwe gw'oyogera owogamba mbu nze sijja kuwamba buwambi nja kukola bwekyo common sense obw'abantu common sense obw'abantu olina okuddayo okola okufuna ku education sense obw'obugagga obw'omu bwabwavu kati omanyi kyengenda okukola wadde nga omuwaka ova kulayivu ddawo olowooze ku byenkugambe sigenda kutawaanya wadde kati ova kulayivu kirowooze naye nga nange akalowoozo kenyinza okukulekera toli mwana mutegeke ate n'ekirala yiga okwefaako ebyo bikofiira by'abalodi bantoni ebyo byoyambala bisuula eryo kule ku nkofiira ezitegerekeka njagala nkuyigirize omanyi mu abavubuka abakavubu ebyo bikofiira bya lodi bantoni ebyo byeyangi bwako waziwananyi ebyo ebyedda yambala ku zino buligita buligita osiraba ndowooza esaleza nebyo ebikofiira ebyo newaba okikyusiza enkofiira ey'ebbeeyi esigala ya bbeeyi okiraba kyusa eno booti enkofiira eringa nnika ya mukazi yonna ekudde olubege tetegeerekeka wenna olinga sitatyo osaana bba mu ssu obeereeyo ng'osanyusa abaana b'abagagga kati njagala otuulawo kirowoozeeko wano bwe ndi njawo oba nina kuba mu ssu didiziwalo tikyeri Queen Elizabeth Park gyeri so olina bba sitatyo mu buvuuma bw'emberenge buno obeere omubeere oti omanyi nkulabyeko kimu olina education sense omuyina kyekyo kyenkulabyeko lwakuba wooweka teri amuyina mulala anti abaana bategeke si wange nzeka buli mwana mutegekeza embeera ze wooweka naye ngaolaba wenyirira kulaba ndi mu Uganda gy'olimu siganya kyebayita okuba omwana omutegeke toli mwana ekyo lekerawo kyogera toli mwana kankusaakingeko wano kozi yegwe Mado kankusaakingeko wano nkulage nti nno ndi mwana mutegeke buli wamu nkulabirawo Mado kozi bakuyita omuwaifu kankutereeze weerabeko wano kyekibayita omwana omutegeke wano wengenda okulabira Mado kale oli story oli w'amaanyi bulyo Mado tekewo space tekewo omuwaifu era genda kukundaga wange sabuli kasajja k'amaanyi nzikiriza Mado oli kasajja k'amaanyi gasinamalayo wabakulense dda oba weraba oli w'amaanyi nzikiriza
Omusajja w'amaanyi sooka kine ku YouTube. Oyo okwatula endinga endala ese omwakola n'okwatula wakola n'okwatula kukunokola kuba yabadde vibe anti omuwaifu ng'akulisayo omu-husband obajjukira bulungi nti omu-husband naye kyerabyeko toba mwako kagundi koliko baba akakulamira njagala olabe kano kabba kakulawundiko tokavaamu baba akakulamira ako kabba kakulawundi ako okalaba nawe bakakulamira kano kabba kakulawundi ako k'otuddemu tovaawo awo ne wano kakano bakakulamira tokolerako layivu walala kati nganze layivu ngikoleddeko mu kiyungu nkyusa bukyusa kati ndi mu kiyungu nkoleddeko mu kiyungu ewalizikefusi ewalizifuduhafu amagaji kwigambo bufo nkyusa bukyusa oba akulamirawo nti tovaawo bagamba tovaawo kyusa ku position nga kati olaba bwenjagala ne wano nkolerawo bwe bagamba otoveewo kyusaako ku bifo ogendeko eri mu buddeeka simanyi oli muvubi oli mu lunnyanja bwensiri otya ofuluma mu gundi mu katanda nekyensiri zijja kukuluma gendako ewala n'okolereko ewalala nayo tova mu neeti buli kiseera simanyi wamwe muli balunnyanja nti mulunda nnyo eryennyanja ensiri nnyingi nnyo ku mwalo gye muli oba bakulamira kolera nebivaawo mu kaneeti genda otuuleko mu ntebe genda otuuleko mu sitting room mu bedroom room naye bwe nobeera mu kaneeti oli katanda kalayisi ekitanda kinaagwa mwaka ku mwaka okolerawo live tovaawo kyusaako yaba youtube wa wano bakulaga ne ku youtube tova wano era wootudde gabalaba nakati wootudde tolinayo vidiyo yonna ng'okyusiza ku location tolinayo vidiyo yonna ng'okyusiza ku location yantuula katulabe vidiyo zo wano nkulaga vidiyo esooka yeeyo kanzikulage yeeyo walabe oyambalira ekooti ng'oli awo eyo tuveeyo vidiyo ey'okubiri yiyo omanyi tv yange tv yange yataki nkwatako kukwasi eyange yataki era weewamu waawo weewamu tv yange yataki nkwatako kukwasi ne bitambula ndowooza okiraba tobamwatwaako ne wano mwali ku mugoyo gwamwe nga woogula bino yalimbaga kwanjula era ng'olino kifo kyekimu ne wano kifo kyekimu ne wano kyekimu ne wano ne yonna yonna kyekimu omanyi tivi yange yataki nkwatako nkwa ate ne bitambula ero yonna yonna bifo byerimu tivi yange yataki omu-husband yagubye ekikwawo ku kafaani njagala nkuwe kafaani weewujje byebyo nno bannange nnyongera okwebaza omu-husband okubeera omuntu omukkakkamu okubeera omuntu omugonvu kuba bannange ekiseera ebisinga abantu abamu abakuvuma ate oluusi babeera abafaani bo nga bwe badda gye bali oba bwe badda mu covers balaba vidiyo zo omu-husband engeri omusajja oyo gy'atandisemu okumuvuma bami singa abadde wa bigambo bingi singa abadde wa lutalo yandibadde naye amuvuma yandibadde amuddiza omuliro yandibadde naye amuyombesa mu ngeri emu oba endala oba naye n'alaga obusungu bwe naye bambi musajja atu asibise omusajja n'ayogera ne yecca paka bw'atuuse time ey'okulaba ng'omuntu gwavuma talina kyamuddamu omuntu gwavuma ndowooza naye ng'alaba amuvumira bwerere paka walabye ng'omuntu gwavuma amala biseera
kubanga ye omu-husband attitude gy'amulaga oba reaction gy'amulaga mazima ddala nga musajja amulagira ddala ng'ali innocent naye omuntu nakkakkana ku mwana munne n'amuvuma nga talina nakyamukoze bannange si ka content naye wabeerawo ekisukka omuntu atakuyise omuntu atalina kye yali akukoze abeera mu live ze eza love ne mukyala we naye n'omukakkanako n'omuvuma ng'ekitagasa ng'ekitalina makulu. Neebaza nnyo omu-husband olw'okukuuma empisa olw'okubeera omusajja ow'empisa olw'okubeera omusajja ow'eggonjewa ate n'okwagala mukyala we kuba ebiseera ebisinga omu-husband kasita bamwataakinga ye akanya kubalaga bifaananyi bya mukyala we akanya kweyongera kubalaga nga bwe bali mu love empitirivu ennyo n'omukyala we. Okyali ku Olutalo Media, subscribe for more jabireeta bingi, like, share and comment. Tewerabire okunyiga notification bell obenga notified bwe nteekawo video empya ate neeyongera okwebaza bonna mmwe mwenna abalaba video zange abasubscribing abalikinga nsiima nnyo mikwano nsiimira ddala.